Yes, amigo. How are you doing, man? Saima, I'm sending a link to you. You just accept, yeah? I'm now losing courage. Thank you for coming. The Simon end up sending a link. Just click on that link, yeah. Zam Zam, how you doing? How you doing? Mumbemo Dajika Butona. I'm trying to send the link to Simon. And we do our things in time. What kind of account is that? Yeah, it's business only today. Let's do this. You're am hiding, man. What you said, I'm glad you said. Don't forget to like my stream, guys. Agnes, okay. Hi, your account name is GTW. Okay, Simon, the link is coming. So I'm gonna try to click that link and see if you can come in. So what do you want to know really? Just check, I have sent you the link. Yeah, you are coming, you can see. Yo, man. Yeah, what's up, man? What's up, Chet? Okay, guys, let us know. In a link, take jam on YouTube. I think it's written on my browser, on Google. Things are to direct to YouTube. 76 more. Ne kavuri yonka kali wansi simanchi zibuchi
Nedo likiri ya kaya simu yoye riko buzibu na inge na kukuri ya likiri. Hey. Guys, whoever want to join the video, just let me know. I send you the link. Okay, otherwise, I will get the link and I send it on a group maybe. We so, are Simon, seven. Tuwali chaman, che chiriwo. Siriaba, njagara kora senge. Soko somese guanga. Soke mbao linki wano. Bawe linki nava la bawe wajia kujijira kubajia vila wajia vijia. Ndoza linki jisindi ke mu waliku group. Njisindi se mgroup. Bananga ya gara kujoini inga kufidi. Ngatoti ya kukura wa face. Osobolo kujoini inge nono sigara kuchati. Ngo tulawa vye togea. Nono tinga dawe njyo ya gara. Na hiko ya gara kujia kufidi ingo inacho ya gara face. Ya. Just click on that link in the group. Tunyumiemu. Katisa imu. Yo. Tutanikile kuchichote wa ando tuletende chenyanya mganda wa. Chenyanya. Na hika nsoke mba njogereko na abantu wano kwa basinga siba manyi na ange tiba manyi. Baganda wange, wa mpitaje wa Dumores. Simai waka video karikiria. Daba internet buka buka. So nange ndi kugrupi ya mwe. Nga jaro ice cream. Ya kuka business kange na kakata andika juzi juzi wano. Maze banga. Ngano nyachenso wewe tandikao. Na inga chizivo tandika. Kiwa de chizivo. Saimu nkulabo ugeza wako kuingiza mungu ni ndarai. Simai amigo tuwe yugive kwa sigara kwemu. Sionga business nzigeze zako. Sina jinarita ndise wavuranga. Manyiko vele Uganda changu nyo. Era bode Uganda ngo iname mitwaro jo atano. Nyo gira muno muntu abadde we Uganda ya kugamba ezo sente impitiri kutandika business. Nebo boven nebo bakugamba bukade bubo butano okufuna kyo tandikira ko lutalo. This is the reality. Bade nchigeziza kwe banga nga chigamba. So use ano nensara wafune chuma cha ice cream. Ye jaro kashi jemuraba. So nenchituma jaro ice cream. Yeri nyari yangu some business yejar. Yeye kujia mdia kumanya chisegeza. So kate business ya ice cream na jita andika nga ndali just machine kuchifochimu. Mchivuge Kampala. Abantu bajja ne bagula ice cream nga agenze mu fridge. The difference is teno bobo ina machine eno ice cream abera fresh. So litayagala wa mu fridge. Agenda kujia kono ali fresh. Wabulunaku. So kumacho inokera notabula noteka mchuma. Chuma tisoro mutereza ne na avira mkwafu na asigara nga refresh. Secho ni chitandiko kukora mpora na hika weda Uganda mkuwe wate etonya nyo. Nga techita mbora vungi nyo mga mchagali. Na ye juzi wano. Ika tuanda ya nukudomranga guwange. Ni chitandiko kukora katipo pate. Mwina wonga wetu ina grupi ya fene. Tugamba tuli Uganda. Leo tugenda kunywa mu wakuri eche gurofe na tuli abantu abiri ngabo mu planning ya group ya ni ngamba ngenda tu arachuma mstake wali ayagara ice cream asasure nicho ne kitambula ko gundi gundi ko then ni wajja mechi roze kigamba ndi bwenkola ku mikoro oli na apangise chuma ne mubara nti ngenda nti njagara mitwara asatu lita abiri za mata. Nenzi baranti bitabidi nsobolo savinga pate ya abantu nga chinana. Nakwate mitwaro gyange asatu n'agamba ne mukole ice cream. Ye kyabaye n'okumpa ge amasanyalazi ne ngenda n'ekyuma kyange ne nkonnectinga ne ntekamu ice cream wange abagenyi bene bali ice cream. Sejo nakyo kibadde kirowoozo era kyakuteyo ne leero mashini efulumye emigenze kwa. So nenda banga china makuru.
So we tu vera wano kuchenye. Chenso uro kugamba nte sent. Jeba ita sent. Ngori wano ne wakugamba jisaving. Jisaving ngo teka mu bank. Yo sente amakuru matona. Sinza kugamba nte ina makuru. Makuru mwegali na ye matono. Whereby ntobo waka saving a sent. Kupafi wetu wajira wano tuwasoka kufumba wa hindi. Ni wakawa ya mazi wano miaka kuminoga. Yomusiru mwearu. Chiteke. Mingu msaja vulimweza akora senti na sindika ye waka. Nizita ambula. Nada kuziru, nada muna akora. Mwezi nekukua kukubazo shuwadiri watch money. At least millions bili zidi. Chuhura waliyo muntari ya Uganda kugamba ntize vumpe mituwala tano. Ya chibara anti. Uruna kungenda savinga kwa at least mituwala. Negu wazikora wano. Zunu kugenda zisindika waka. Niboba toina mchare. Chuchon chukuhuli. Ata uwezi singo utambuli yanga toina family. Ezo to inza zisevini. Na hebo wengi na mchintu chino saimati ya tuwe tirantikati. Tuwe kutewa mguru. Kube chilu njinti. Tetuwe manya tete tulimu nsemu. Sikizante tu inza gamanti. Awali wakava genda tuba. Nebe. Usoburo kubangu umanyinzi. Na hebo mtari ya Saudi. Tumutegele. Sikizante genda kuwe ya tizimu. Kwa kune chomu yia. Kwa mantuwa ina connections. Wizo kuroza nura bo muntu ngari kucheyo ari housekeeping afune mtwara byo kinana nenga ina connection ze Uganda mpiti bisoro kokora cha yaga so ntibobera ne kucheyo professionalism ejiramu era tuinza kuraba muntu abadde wano kucheyo ene isaje yisam ne bwaba abadde mu housekeeping asimula mu toilet omuze Uganda natura ne minister ngamagezi gari wala nyo nyo nga tesora tura kuntele edi wakumeze mune tunyime ngori ali wala vya planning nga vitiri se kutimba gama kutikafa imote tu wabu se uwe agara nakatewe uvuga uvuzi chaliwa agara tambo nakuwa yebe Yambira tujagare Uganda man tujagare Uganda kati kasoke nyongere ko kucho bado yogera eh oyogende ku kintu cyo savinga nti bo taking a time no gamba kansoke savinge njakore kintu nganzizeyo let's so saving the million 10 ogenda okutuuka e Kampala okutandika we ekintu ng'ekintu kyoyagala kirungi nenga ekintu kyogenda otandikawo kigenda mala obukadde nga mukaaga kati otandika okubayabala ogambe bwe nteekamu obukadde mukaaga ngenda sigaza buna kati ng'ekyo kijja mu bwongo nenga kye kibadde ekintu kyo naye singa ekyo ekintu wakitandika mpola mpola nga bw'ofuna omusaala oteekayo kitundu bw'ofuna omusaala oteekayo kitundu ezo sente tesobola kuluma era osobola n'okuteekamu n'obukadde 10 nga tokitegedde oba onfuna so genda kuwa example genda kuwa example y'abantu abali aloni eno lwokyola bateyinza kulema sasula na hiyo ugenda kumaliza nga tuina chofunyemu. Sige. Rono ojijayo. Nojikoze sevi ya. Sente kangambu bade wetaga. Ngapo tupade tunuonya nti. Wetaga kangambu bukade kumi. Netufuna roni. Sente netuzisindikeri. Saimo gendo okorebe tupade tuwetaga. Wano roni netisigaranga tujisatura kumusara. Zinozo zijezo musara. Nosasura roni. Na yeri jozi sindise, teziinza kubana makuru. Akoguge ya mazima. Na yebo kwa ata zinozo inao sawa zina. No gama ndi, nyeze Uganda, mfunye yo muntu, mtade msenteze. Chora wa, jera diada yogera kuchintu na gamba, nebda tutandikile kuchetu sobora. Tupade tuagara vijanja, aro chiganya. Isekeza ntibwe tutandikile kunyanya. Tupate tugenda kubera kupresha. Wachisegele. Nti, wali batutu kama maso, nga sente zivula muko. Tetugende li muroni.
quarter one no catch because that is in is it winner and it's stopping up business in it. Ambula, so the etching to which much time then Zinga went to guarantee one more man to guys of Menyaka being at against the way Uganda wasted. So the etching to which you are much time, but I now watch him and the Chemaine Simon ogenda kusindikiranga video zio kusindikira bifananyi wanoti nsobola okubira omuntu gwemanyi owabani nina genda kwe bangande mubende awantu we watigenda olabe kigenda mu maso sege so bwaduka nangamba ekintu nga kirikiriye nange kiziza amaamanyi nina sente tuongeremu sege ekyo kimu. Ezo sente Simon zichende tanti njagala tutandikira ku chetu lina sawazi ketete ka pressure what is ogant tugende wali ku sente nyingi ora waliwo wayadeza munga agamba singa mwayogera akakade kamu na H2 bandi badenga basatu ate na basatu na botori shiwo bandi yabise nebo ogama ti mitwara na sai mu changu nyu gamento baba gabba bagabbe sige sebo sai mu weterezi ya network akakuyi so baganda bange mbira bwete bweri nje mbadde nsaba tutandikire ku kantu akatone nyo sebo ngo bukabuka kiki mbadde mbudde nyina no kembadde nyize kakka munne mike ne adene mvako. Ebyo mabobi ya gana bite ebya abazungu naye ebyuma bya abazungu kwe bityo bwe biri so kai saimo kyendeeta kye kino nti tutandikire ku kano akatono si fena nti tukasobola yes abamu tukayita katono naye buli omu abadde ne puroguraamu ye kuba kino ekintu kiguddewo bugu kitegerere tubadde nakyo kitumaze nakyo emyezi kumi mwaka bwe tutandika kati. Agnes to the game. Say much of my comment, Agnes, or Mugudi, I know Colo, Rome was so that. Kevin, thanks for coming. Mumunwa, Kajeta in a jaguarao. So, Kat Simon was a choino to Korea Kat to Gendere Punya and Yasi. Bowagan, the Tina take a missing the Ninji. Kati nze lwachi lwachi naleta wo projecting agenda mu sentence ni nayagara ndete ekintu nga tutandika ne capital mutini naye nga within a short period katonda wabatu kwatiddeko nga ato omuntu agenda kuddamu kukwata ku sentence zaakole z'omusaala nga tuyina okukozesa sentence tujjemu mu kintu ekitini tukyongeremu kigende nga kigaziwa nga bw'ola abantu omwana atandikira ku one day n'akula n'akula n'obwo oyagala akula atya olina omuleka n'agenda step by step so kati nagamba nti katutandike n'ekitini tugenda sigala nga tukola ki nga twambuka paka we tunaatuukira kati kuba bw'olima eka bbiri ez'ennyaanya n'okola amagoba kiba kitegeeza nti now you can go for 4 acres or 5 or even beyond kati eyo sizo naye bwegwamu ng'okoze eka 5 nezikola amagoba that means now you can go for maybe 15 to 20 kati awo ate toddamu kusolooza bantu kubagamba naye muleeteeyo zino na zino anireesi nga kibanyumidde ne bagamba mumanyi kati zino ze tujjemu wano tusobola okwongerako akakadde akakadde ne tugenda for 100 acres oba nfuna nfuna naye saimu kati amakungula gagenda beera gatya kubeera ewaffe nze kyenalabayo nti osobola okulima ennimiro bwetuuka wakati ne balaba nti ekintu kiteredde omuntu n'ava eri n'agaanze enguze ebisigadde bindekere eyo option iko girozaako oba oyagala ffe tutuuke mpaka era awasemba tukungule tugende tutunde ereza netiwaga Simon
Nanga Simon Moody. The Emporia woke up of Ogas money, commenting out one Molina. Once of them with Jacob in our condo. Simon, check your network, man. Yeah, that was the network for it. Try to come back, Simon. Bananga ina chat, just comment or you click in the link. Habibi, what happened? Yo. Omkuru katon pudira. Katimburi and Nikria over Chabram. Yeah, I am. Our Kiria Kat. Okay, is that our Wi-Fi? Kati Nedandu Wi-Fi, I think that I know Zip. Kati, a chincha together moving to Vividi. Together Mokuta and Dika, then together Mukgezesa. Kati wakua kugezesa, tetueta aga tefu tunda nimiro, tuweta aga tuchitandike, tuchiguse, tulabe how it is, chiri chitia. Obo mfuna. Mkulina, nayo kukabuka kanetu wako, wakeka, ndo wakeka kwa. Orikiri yakati. Wakati walio mteba dangamba ti osoro obutalima ne mugure nimiro. Kati omuntu alime nimiro najitunda. Kiba kitegeza yetaga magoba. Kati gwe fiche twetaga okuminimizinga ziri costs zonna ne twelimira. Kati ate ona abantu kula ababa za magoba ate naga magoba amanji nago tugetaga. Say again, see no chicken package, chibuera. The Omuntu, Wajoku, good in the middle. Ababa Zembuno, Ogenda Kora Makova. Categorati, stitch at what was there. Okumu Tundayag and Akora Makova, madam. So nti tuba tuina okwetandikira ne twetundira tuina nokufuna ye midare ejaffe oba ne tufuna ngenda kasere midara ngebiri ne twetera ye midara because era abagula baba bagenda kutunda kati bomanya nti 50 uzitunze horo sero 50 ozetundide nozitunda ku retail oba ofuna nnyo nja ku example nti nze nakolako mubara nti echupa bojitunda nga eri horo sero echupa n'ojitunda omuntu n'ajigula ngaso okujigula emitwalo nga 10 kwa example naye boji mutunda mu shorts kamukamu ngaso sojija me emitwalo nga 2 wa point yangu jifuna nti kati tuba tulina okutunda zine nyanya horo sero ne retail nti tuba tulina okufuna emidala ejaffe tu ino kufuno ba supermarket ne tu staging awo tu watu ino kufuno ebintu byanja urubingi nero ze tu tunachituka ko ekyo mbo tugende tukore midari kawo kuba tujachituka ko feche tunonya kati tuli mu business okisegera eh hey. Business je tuli mu togenda kungama Simon bo bwa bijanjaro mpaka nyino kwa atako buno butono no fena nga abaina bwetu bitambuza yanja mmm nguri yasebo guri yasebo
Nze cheno nyamu wano ndabantu bwetubanga tuli mu business tutademu millions za fe mukaga ne tukitambuza ne kituuka nti omuntu asobola okuvaayo n'agamba ngenda bawa millions 10 Saimo. Nzo kuva kanya ne tugamba akora fe tude wachiva chikora yori se bompuri negwe wifi yondo za image zivukubanga ndi mukusoma eno comments naye bakuli bubi nze ndi kiria Nzizi ni ngai. Baba kugamba. Kati kanso kakare ngabotereza network yo kanso kenjogere. Kanso kenjogere ngabotereza network yo. Kati wama abaliko abatulaba zamu kevini Agnes mwinamba laba kwemuri ne Haithamu obaye Latifa I think. Kati tusoro okutandika season esoka. Season esoka ne tunange ebya bulijjo oba nfuna bwe tumala tunange ebya bulijjo season eyokubiri ne tandika okutunda wholesale ne retail ekisoka kya byonna we need to employ people era bwe mulimu omuntu ajja okuva gyavudde nga tayagala kudda ku kyeyo kati nga fenafena tetugenda genda mu field mu nnimiro tetugenda genda mu kye kati ng'osobola okutandikawo somewhere a grocery n'ogituuzaamu kale ngenda ku example nti zaamu n'abeeranga ku akashia ne batuwawo ekifo grocery nga tuteekawo ennyaanya za ng'ate awo wokka agenda kuvaawo aseeringe kuba kati ebeeranga kampani agambe nakoze sales za million 3 mu nnyaanya n'omulala ng'alinga ku Shoprite we omulala ng'alinga ku Nakumati tugenda okuvaawo tugateekata olunaku nga tukoze bweziti enkya tuleete ennyaanya endala so nti bwe nkuba ku example ne nkwera ku bijanjaalo nti tuyinza okuba nga tutuuse ku levo ey'okubeera n'ensawo 10 kati ensawo 10 bw'ozitunda omuntu ate oyo omuntu n'azitwala mu ndeeba okuzitunda ate ffe nga tulina naffe ssente nga tusobola okupangisa edduuka mu ndeeba kati tuba tulina okwetera edduuka mu ndeeba naffe ne tubeera nga tusuubuza nga twejjira eri ne tusuubuza kiringa bw'onoobeera ng'olina essomero essomero nga ligula akawunga mu stowaz kati gwe bw'okwata ekkubo n'ogenda n'ofuna eka zo 10 n'ozirimako kasooli neweekubira kasooli oba oreducinze eki nti osobola okuliisa abaana kusomera akawunga ate n'otundako n'okutundako inikeesi bw'oba oyagadde so nti bwe twerimira ekintu bw'okisuubuza omusuubuzi aba akiguze genda kikola mu magoba so kati tulinza okusuubuza then naffe ne tubeera era abasuubuzi abalala ne tubeera abasuubuzi emirundi ebiri nti abasuubuzi b'okufaamu then ne tumala ne tuteekawo neki n'edduuka eryaffe nga litunda kyennyininyini kye twerimidde funye Kevin agambye mbwe ekyekyo kituufu mbwe tutandikire kwako ketuinakweteekako so ono gundo ono mire miriyosi kusaasira yali mu linnya lya Haitham ezo baganda ba ani miriyosi Eyo kusaasira. Kakati ndoze ka video ko mugenda kalanga kabuuka munkozesa kano ka software olw'okuba nti njagala kwongerako muntu mulala ka Latifa naye mulaba yagala joininga naye device ye tenaba connectinga. Kale kati soko joininga nze nsooke ngende. Latifa damu nzija kusigalako nga ndaba then oleeteko ne guest omulala naye ateese
bade nyina bunja ko sakati nenge nda kusigala ko live eh kali kai latifa damo kiri kingi latifa damo kiri kingi tumie latifa ninda gwe damo jeko odem okiri kingi mulinke yokutware mu following it Kevin, you can also click on that link to come online to Nimium. Zakombi wa there na tuombe na mtimo tugende kuchenyanya bwetuna amalize ekyo nekivaamu bulungi awo nga tumanya nti ekintu kyaffe kigenda tambula gena abantu abadde tebana basasula olredi nabo bajja kuba balabye nti ekintu kiinaamu amakulu okitegeera ne bwe mba sirina ssente saawa zino nendaba nti ne mbagoberera nensigala nga mbagoberera nendaba nga mulina kye mufunyemu nange kizizaamu amaanyi nea no, let me try my best. Nang in for next century. Take a yok season at Daco. So long, Amanti Muguru Beno Mongerema want to jam running a network. Want to save two some way? Look, can I come from a YouTube direct? That if I saw commenting out over to get a good job, then in Tuesday one, and look YouTube direct in the Moka software account. Wakano ka software tukakozesa nga twagala kugata ko bugasi bantu. Latifa soko commenting nga batogenda kujja then kuno tuveko tugende ku YouTube direct. Waye sobolo tukolea je tuleta ganga tewali ya kwetu. Zam so kumbudi yao network eliete. Yozangenda swiping nzireri ku YouTube direct. Wali tugenda chatting au chatings. Chemweta. Simon okomyeo. Simon. Yo. Latifa abuze simanji abulide. Nanti mbadde manya ko magati no ngatta ko watu said kati bana kingi ndo bagamba because mbaraba kwebali
Tuine ebintu bingi bye tusobola okukola ng'oggyeko okulima ennyaanya. Ng'oggyeko okulima ebijanjaalo, ng'oggyeko okulima kasooli, ng'oggyeko okulima. Tuina ne bizinesi ez'omu mabbali, bizinesi ze mulaba mu matawuni nga tusobola ozikola ate ne zibeera successful. Naye first of all twetaaga trust. Nti trust tumutandikidde mu kulima nga tukosa ekintu kitini. Twagala kusobola ku building a trust ne n'obusobozi omuntu amanye nti olaba twatandika kino ekitini sodde okwachievinga kino nti kati ne kino kyaleese kisobola okola ki okugetinga on top. Then wamu ne confidence nti omuntu bukati bwakugamba miliyoni osobola okugireeta tusobola ogiteekamu ne bwe ziba miliyoni tusobola otuuka some extent nga buli muntu alina share nga emiliyoni nga 5 mu business nga bwe tubeera abantu letse nga 10 oba 2 nga tuyimiridde ku miliyoni nga 10 fenna okitegeera kati ng'ekintu kyonna kye twagala okwasaganya nga kitwanguyira naye nga twatandikira ku mmeka ku 40,000. Zama abuza business ngachi. Business ngachi. Business mwezili nyingi mu Kampala. Kati ngenda ku exam. Gwe jali oli wano owamanyi words, right? Nti wano waliwo ebintu bingi by'osobola okugula wano n'otwala e Uganda ne mu opening edduuka ne mu bisanya n'abantu ab'e Kampala. Waliwo abadde ankubidde essimu bannange ankubidde ne byesala kansuubira ompulira jaljal halo halo Oh, on peut lire, on peut lire. Ça y est, moi, tu vas me tout avant, mon couvillard, mon vieux gouvernant. Et tu as mon jagade, over trusting and jagade. C'est très important. C'est pas pour couvrir, on va couvrir comme ça. Saja ina wasiwasi. Saimo kwa mawetu budi ya business zoyo gira ko. Lengenda kuwa yo business ya mje mani. Mwanumia ali mukunku, bilumia ali Uganda, ali mukunku ya tayana changamba. Asobedi. Kati kye mbadde ngamba jal ngenda kuwa example nga eya phone accessories nti okutandika phone accessories e Kampala osanga omuntu nga alina edduka lya phone accessories nga liyimiridde ku miliyoni 10-15 naye nga ekizimbe mwapangisa akisasula miliyoni nga 2-3 nga alina mu abakozi ng'omwezi abasasula miliyoni nga 2 naye nga business naye nga ate ye akugamba asavinga obukadde nga 4 buli mwezi oba onfuna nti kati bw'okomparinga price za wano e Dubai ne Uganda n'obigula n'obituusa e Uganda nti musobola okukola nga bw'olaba nti abasuubuzi abasinga mu kibuga osanga omuntu nga alina bizinesi naye nga y'abantu nga 5 naye nkubuulire bizinesi eyo bizinesi eri risike ngenda kubuulira ka bizinesi akangu kankubuulire bizinesi enyangu nze gye nagezaako naye
Ogenda kuddamu buzi tetuyina kye tuwulira obumonde. Kyoraba nsirisiyo ngenzera wanga tolikiria. Awo nfuna pe. Simon ndikiria obaye mbulidde ddala kati. Kati nkulya n'ekidde mulirize tukulidde obadde weekwatakwata. Bizinesi okay. Yowadogamba. Kaye bizinesi y'obumonde nagigezaako n'enkeberako. Nga ndaba efuna kirayo. Whereby nti ogenda ekabaale n'ofuna fusoyo n'ogipakira ensawo z'obumonde. N'ovuga mpaka e Kampala. Kati jaru kye njagala abantu bategeere nti tewali business. Tewali business etali risk. Buli business yonna eri risk. Nze nzijukira waliwo obumonde bwe bwabuli Kampala ne bubuli ekigali ng'Abanyarwanda balina ssente nyingi nga be babutwala be babujja ekabaale n'ekisolo ng'e Kampala teri bumonde ne butuuka ne bubula n'ekisolo ne buggwayo nga baleeta buno obutini. So kyengezaako kutegeeza nti we can try any kind of business bw'eba ya bumonde tusolo giyingira, bw'eba ya accessory tusolo giyingira, bw'eba ya ki because oliza okuba ne fuso y'obumonde n'eyiika netukasa muya nga mutaddeko emaali yamwe yonna konteina n'eseera neva ku bbala. So nti buli business eri risike, buli business tugiyingira aizulu ne tugamba kati tugenze mu kino Katonda yekka y'aba akola ki y'aba atuyisaawo. Nga business y'obumonde yesaimu efuna omanye ensawo ya ssente meka ekabaale nezikyukakyuka kati olusaayo lwasemba okuzigula nga byakyuka ebbeeyi yakyuka ekyuka naye osigala ofuna kiyalu. Nze nagenda okukebera nga Kampala ensawo y'obumonde kati eri mu 14 yaliko ne ku 3 ewa mu kibuga oba ekabaale ekabaale yaliko ku 3 nga mu 2011 kati eri muzimukaaga awo 7 bw'otuuka Kampala simanyi 15, 15, 14 nezisuka maake waliwo akaana ke nalaba awo ye Brisia ne bagamba bajuguze 18 ninga babuna obumonde bukyakyo kati ekirala jjalu abantu kye balina okumanya nti bizinesi y'obumonde bwe tuba tugiyingidde sifa abagibaamu ffekka wabeerawo abantu abalala ne ziri bizinesi zonna ze twogerako mubeeramu era abantu abalala naye sometimes oba weetaaga okufunayo ka bizinesi k'omanyi nti ko kayina ebintu tebivunda olunaku ne bwe luba lukusaze ebintu byo weebiri enkya bijatundibwa oba onfuna nti awantu gye tulaga twetaaga because kati negenda kubeera nga kampani twetaaga okubeera nga kampani eri successful nga tulina bizinesi ne weziba 20 nga zanjawulo. So nti buli bizinesi enejja nga tukisolo giwero kaminga ne tugiyingiramu ne tugispecializinga bwe tuba tuyingidde bumonde nti obumonde obuyingiramu ng'obugula naye ate n'ofunayo ne samuwe ya RSA eyo nga zibukinda eyo wawawa neera n'opangisayo ekazo nga 2 nabo n'obulima kwegamba buli kintu kye tuyingiramu tuba tulina okispecializingako bwe tuba nga tuyingiddemu accessories tuzispecializingeko bwe tuba nga tuyingiddewo amataala ga mmotoka tugaspecializingeko bwe tugamba nti tuyingidde edduuka lya perfume tumakinga sure nti omuntu kyazze okunoonya weekiri oba onfuna.
Omukuru mfuna obo ufuse statue nganda watanyenye. Chesi tategera wano Simon. Eh. Hey. Mu grupu ya feno. Fe omulamo gwa Skanet wa karati fageze yako kujja na iki kyaganye. Wandi munyonyo de wayingi no kya LinkedIn. Sege namutere de wa ino waino kuyingira yao na iki kyaganye. Omulamo gwa fe guri how to start a business. Step esoka toina kutia kutandika business. Owe fanana etya oba bakugamba risiki oba bakugamba lichi toina just kutia. Oina kugenda ngomanyi chogenzemu risking. Every business, every kind of business is about risking. Okuri nyenyonyi okuve Uganda okutuka wori is about risking. Because Tuache mutamanyi kunyonyi. Nti first ekisoka chabyo no utandika kuri skinga bulamu bwo. No buteka kunyonyi no ikutwara je kututte. No tukayo emereje wali omanyiri denga togenda kisanga yo. Tona tona kuba kuri skinga. Tende no tandiko zifuna nenga ne togenda uteka mu tori 100% guaranteed nti ogenda funa. So nti kati life oba business yonna you have to admit I'm going to risk and start. Kati mchifo jo kugamba di tulime sawazi nungati tetuna gena mkulima. Tetsora kwa ata sentezo netufuna o business etambula netutandikira kwa ebyo ebintu ebiri ready. Katetu ina chusam. Bwe tutandika okutagala atagala kati twavudde ku bijanjalo tuli ku nnyaanya. Kati katusoke tu leka tuleke kutagala nnyo katusoke tusikinga ku nnyaanya. Tusoke tusikinga ku nnyaanya tulabe kitambudde kitya. Because the business kati omuntu yena ayagala okudevelopinga nti ne bobango ina business ngo ina ka mobile money nga mobile money ukalinga ya amanyi okola mobile banking yo tunda ze time nga osoro okufuna emitwalo ngisa te jama kwa bulu nako era aba bantu bemulaba mu kibuga abalina bu business bwe butyo aba batunda zi computer abo simu okindu okwewunya ne bakugamba nti aina eka aina eka yobutungu aina eka yobutunda oroza lwaki they do that bamanyi nti kiri agenda beranga akiteeka mu mpola mpola kimale kireete omurundi gumu harvesting omurundi gumu urabenga ayongedde mu mudduka kati gwaza kitegeera gwa competing naye kulayini emu nga mutunda mwena obusimu ogenda kulaba nga yayongera mu bintu ayongera mu bintu otandika okwebuuza naye bino ebintu amagoba agakola muno mudduka oba storage kati agenda otuuka obudde nga gwe gwakompitinga naye nga ebintu tobiyina nga kasitoma bw'ajjeewo n'akusaba akasimu kasamusanga omugamba agende wa neighbor okitegeera ng'otandika okumukolera akalango. Saibu so kumpenda chikabini chuseni kwa sigara kurai ni kwa njini kwa sigara wana nginda chusa wifi ni kale chusa nae kanso kenyo muko kumazi ze nae kanso kenyo muko kumazi katini ee kanji chusi ze uwe simu njiteke wa sagara sagara wadabe wawe nginda.
Yes. So we are going to connect to our agenda very clearly. Amuko. Christian, Kevin, you don't want typing or go so we're open for you. So typing up. So come connect to our So, we can work a caricature of a gandava. Amazing go ganona wara. Chariwang, you must look where the bony cards. So, ekintu nga bwe kiyimiridde jja ffe just tulina okusigala nga tulinga famire nga tukola research The Ganava and Nikiri, as I go over Abramuko, the Mokeveka Netuakako. The Nikiri and those that Zimuchiri walk, but ever as Simu. Eva de Simio se vos y angelio. La hero canetu acá. La chico canisa. Riquiría se. Riquiría angulio. Kasi nkomye we naye comments zo bambi naye basobedde so chonachona chechiri lwakuba barati bazze na naye abaddeko era ndowooza omulamwa bagufuna Brad Network iganye. Saímos como otro, a ver.
comments. So, I'm the more connected, the more connected links. I think the network is clear now. But I say, whenever I know Mumpuni here. Yes, Kevin. Kevin, I'll be calling you my business. Since you're going to coach too. But we have a competition. That's what I But we're in Uganda, we're going to what hotel is in Gas, Serena, Sheraton, is the hotel is zero deal, the Omazi money in the Jersey. We have a never stopping again, Diamond. Sigizanti, Brandy Mataring. Sigil, the Chinch Church today, quality Archie Mataring, near customer service. So, those are what we need them busy. Sadejo chigenda kubera cyanjye burunyo twino tura wansi bari kugenda kikwasaga mu kite aho wenda ba naye bwe tubandi turi mu kino tugende turine tugina tuke sawa zino twinzo ogendera wone tugamba ari ku ground atuyambe atambuze ikintu then bine bya customer care bijya kugenga tutandise kunonya aba customer Whereby into Kunonia got customer when Yan, you know, stand the Kakongori, but and so Kuimanga Funio Rede with Funyanti, we have and what and Severi market. I would stand the Kokunonia Katare Kenya. So the Betuba would damn business sing away Simova Diogan, and we took Raven into Kangambe to buy in a tutuare grand. Then our point in the way in the We were seeing the same thing. Ejendo za chigenda tusumbuwa nyo. Uwe nyanya, zona zifanaga na ichiza ura, ntezizo zili miotia. Nga saimu loza ka audio kia tuliko kodi ndao before yesterday. Nga gamba nji. Kusura na teka milione, munu ulimi nyanya, nyo kaskwa wukasu, metisikuwa uwe chupaye chitukwala. Zero. Mpaka nga tufunye ti ime chitofu chetwe tago. So Simon wago funya wanduwe tugenda ukuri minyanya zi. Budi chimu geze akura mitu kufaku ground budi chimu chigenda vera kiria. Mpaka wetumaria. Sekeza ntu wafune chifu asoka funye chifu chara nta agenda funa amazi. Agenda funa munda zira viria. Ila wekuba nti tugenda zitika kumoto kante sawe tuse. Kezigenda chifu ako. Tusoboro kufuna akatari mamu. Sebe vyo nao, beziba ntinyanya, oligo sindisi, ya sokarabe, echifecho chimili dechitia. Kuna amarako. Kwanzi nchimai tukenda tu kama masao, tukuteke kupresha guge mazima. Kwache mani nchika tukugenda kudayo vere waka. Nyo enzo tuke waganga nawe vila evi kusu
Where by into Vinavir and Naka side business. Nobody government get ice cream. So the way of get ice cream, we don't win on this side of the business. So, what it take, I think, at the point here, Kevin. What it take, you know, Tandy Kiraku zero. Ntensi goze tugendo funa tuzijewa. Awantu we tugendo lima. Saagara pressure. Sewo pressure yeto inza jigane yoja jifuna. Oino tufuni nati. Nsi go quality ntufu. Tutu etaga. Etu agara quantity. Ujia kubia rufanyumu. Deno tufuni la akatara akatufu. Tugenda kumarage gama. Mandi. I am going to go to the house. Chikuwe sizo nesoka, bokuwa ntukwe tagisamu kongera musente, faba tandise faba gendo kongera mu, yyo feze yiteo. Betu mariza feze, tuwenda tandika, tuinze seno kubanga, tuna jima yizanga, eni mkuwe gende, gende masu, netisara wanda chino chitambra, apa ino se katibali buku penda wino kuingi vya mtu. Saka la tuwarete wano tuse wakati tuweta aga sente. Walowe tuwarete ya mawega tuwarete. Membe. Zechilozo change chiverenti. Awata andise business eno. Beba ino jimariza. Fezi jetu niko yenyana. Bwenebe wedding atuina wechila ato tutambika. Our trust ya kubela ndoza ku 99 waku 100. Nga nange nsobu ufuna yewe mfunye. Kubaka tuwarete mbalina na ye. Siso ora chiba ingiza mzingani soro tarafi ya nenga zingi. Sige, wazi na vayo, wazi vayo, mzingani basi na vizi. Kwa hali muna yote mtambu ya mbili sige, ya ina yukuresha kunze. So nja gara kuresha vile kusayimo, adiliva linge. Mcho chenonia. So, nti avata na vasa sura, ya mubate kanyoku pressure mungu tabasente, kuwa agenda kuongera mungu pressure ati nechetu ina chitureme, aguge mazimu. Basa agara mungu ni ya mituwa na mungu. Na hebu waba awo chance. Ngena mba jepeta kwa agara wangu wabi. Nga tuweze nga kumina wasa. Narete mtuwaro jichi naona metuweza wali senteze tuitage na inga wawa sharinga share za wantu wabibi which is ok zendava chita ambula isekeza nitu wawa sharinze wawa tademu share za mirunde vidi bana wata sasude wamu wamu chariwe isawa yunasoburo mu ingiza amu yena abdamu na amu sasura na amu temira zino za wadata demu. Yes, I'm testing. Yes, my test Joan is what is the testing of feeling? What the one is? So come on, buddy. If you interview me, be inside it. But now I'm going to kill you. I'm going to kill you. I'm going to take a pressure. Na ya alina, mtuweye chance, mtuwa asasura, asasura za wantu wabili, afuneye vifo vibili. Sekeza ntuolibu hawa, bafuna yo mtu umulara ingili, asura na tu saamanya na gamba. Zilize na asasura, mtuwe brother wangebu watu. Nga, awadeo kuguru, tuwada wale ya wapia wa ingili. Mengatakan lagi, mana?
So you know what testing ya. So come buy a ticket. Why don't take exam? Then we young girl. So we don't bring YouTube. We need to YouTube direct. Video very clear. We no bad. We can software. Ka. Those are mukara. Mbade mkwa saka nuka software ya wako wanti jagara kugatako bantu wa ya isa imo network andoza wawavu dovuzi wuka software ya kena mkwa saka ya kaya ino uzi mbengenda ku YouTube direct chibira fine ichiwa chigenda kwa na hindo uzi ya lero message tu nzo kuwanga tukifuni soko mbuli wate chirikiri ya nsovolo kurecording Mchika kasampaka kati network afu. Jemba de mani tele. How is it now? Ili chitewa nange mumburi ya tuwawe. Aukastro gamba sayo. So saimu soko mbuli network weyo none kede wado mazo funa pointi yange yo kusasula wadeto naba soko mbuli badende se points bili to mundu wabaye nao chance sasula mitwara naga mirunde bi mundu omuna sasula etinana business je tugenda ko sente weziba tezinawe nebo ziba ziwezi then tugende neze ziliwe nebo ziwe inawanga tezinawa mtufo chokutuka wali ntugani tuongeremu Suburo tu waye option ya gamba. Munda suburo sasura yewe miru ndetu. Na vila mwa bantu wa vili. Ya mtote mbogunde uchari. Tote mba. So ndoza sao kilia. Sae mwoso kumburi wa pointi ya. Sai muda mu message ya yeye sasa. Tugenda tambura mpaka. Era tsandika ndoko kulima. Baru kapede. Watu hizo tandika katika watu kwa tiaga. Okay, those are messages to Sevaganda. So, got Korea Pran and Onya Sente, Avatanava Sasura, Bazirete, which is closing. Simon Jacob to updating your receipt that day. Yang Zocompo. Yes.
Next time, inshallah. Kaya mwewe bulungi. Amigo cheche mganda wana. Tunadamu abadi kumirimo mtambuze chintu. Wamu sibarabi. So, ya kumweleza kwa hondo. Zamu nebo kote mwaka. Nange. Grande. Aí, algum...